Gabe kawaii. Gabe kawaii. Hapo nakaukoza unaongeza. Omuyimbi King Saha yeeguddeko n'abakyala munangate abajapani eside eno wulira munnange byabadde akakasa mu katambi ate nga munnange Gravity omutujju kosate ne Juliana Kanyomozi munangate bawadde BTC drop eside eno bampita Jaminati era nga nsinza ku Jaminati Yugi ngenda kubeera nga ntandika munange wali n'omuyimbi King Saha eside eno munange gyali nkugambye nti no kye yeekola munange ate Japani kikabuka eside eno omuyimbi munange ate King Saha atugambye wali abadde jasa agoyingamu ko crazy munange eside eno agambye nti ayagala kujja n'omu Japani eside eno mu Uganda ennakawuka munange eyo eside eyo gyabadde ali mu kutegeeza naye nga bambi babadde jasi bahavingamu ate munange time eside eno mwana mulenzi munange ate King Saha n'abakyala munange ate abajapani Gabe kawaii. Gabe kawaii. Hapo nakaukoza unaongeza. Musokene nakauka kwa. That's what I know. Ishoni together. Arigato, arigato. Arigato gozaimasu. Awono no girira naye nga bannange rasta oze nani bakola ekintu entebe nani bakola ekintu nenzira n'omujapani munange ate omuyimbi King Saha era nga bwenti bwe mucekinzeeko jjukira nti nno nakusuubiza nti nja kuba nga nkuwa update yonna enafaayo munange ate Japan gyali jjukira nti nalinayo show ate munange eside eyo bwenti bwenkoze era nga ukankuggyeko ate nkutegeezeko munange eside eno Gravity omutujju wuno kosate n'omukyala munange ate Juliana Kanyomozi babadde bambi bali mu kuwa munange ate B2C drop eside eno era nga boogezako okulaba drop zino zibadde zigetinga ate wali viral ku mikutu munange ate egy'enjawulo eyo ti baby mundawo guteke munda eyo songa munda eyo enaku z'omwezi nga 9 May tuli Hotel Africana celebrating 10 years of B2C Mad Gravity omutujju nja kubeerayo kyekimu twesangeyo ku Hotel Africana tuguteke munda bwe kityo nno kosate n'omukyala munange ate Juliana Kanyomozi naye akikoze munnange wali. Hi everyone, bampisa Juliana era nga nzize wano okubajjukiza nga 9 May, that's next week on Friday. B2C Entertainment bagenda kubaleetera the biggest show of the year, 10 years of B2C music. Era bw'obanga oli eyo ng'obadde fan wa B2C all these years, now is your chance to show them that you love them, that you support them and that you're happy for them. Bagenda kubeera ku Hotel Africana nga 9 May. Don't miss out. Bwe kityo nno munange era nga bw'olabyawo nkugambye nti nno baana balenzi bano munange ate ba B2C balina munange ate show wali egenda kubeera ate yamaanyi nnyo munange ate wali ku Hotel Africana nga 9 May kigenda kutokoterera eyo munange gwe alaba Jaminati Yugi kakasa nti no video gimpera like kosa ate ne kusubscribinga kasita obeera nga tonnaba wali wonna kijja kubanga kitambwira ddala bulungi nnyo kasita obeera nga osubscribinze ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso katono nnyo bwe nti